kwaniriza abapya ku channel yaffe Eya Ezzy Talk Show Eba Ezzy Talk Show bambi eyakatuuka subscribing o liking o sharing tukomyewo obutereevu n'ekitundu kyaffe eky'18 ekya firimu yaffe emanyikiddwa nga Akasaale oba eyitibwa Akasaale mujjukire luli twakoma mu butuufu jimu bimwononekedde olutalo lwava ku bebi awo naye nga biwanvu abazze babigoberera okuva emabega era nga tetujja bagamba tujja bagamba nti mukanye ku subscribing buli atuuka ku channel eno please I beg subscribe liking o sharing kimu bamugambye njagala bwa manager n'akaseko n'amuwa n'amala namugamba seka jimu yembeera emwononekedde bubi nnyo ddala kusaidie si birungi atenga mu butuufu omwana amugambye jjukira n'amuwa memories n'amuleetera byonna ebyayita nti jjukira wanzita omusawo kituufu yanzita naye eddala yafa oba teyafa mujjukire bulungi ono yenna matovu yestera bannange binaggwerawa nze naawe fena tubeerewo tunyumirwe atuuse n'amugamba njagala bwa manager nga mukambwe atya ate ebifo byonna byagalako obwa manager Stella atuvuze speed naye nga mujjukire nti tulina okuba nga twagaliza ate tulekeraawo okwefuula nga tulina we tutuuse tulekeraawo okwefuula nti oyagala ate buli kimu okyezze oba olemese banno okuba nga bo beeyongerayo gw'ofuuka ekizibu mu buli mbeera bambi si birungi either way eno firimu naye nga firimu ate esomesa twali tukyali awo nga tulengera mmotoka ate oba onaani yali ajja nze naawe tumulinde tumulabe kate nga sigiraba bulungi naye nga mulowooza ani oyo gwe bagulira nze simumanyi nammwe mumuteebeko kubanga ayambadde enkofiira simutegeera bulungi mulowooza ani ono tabeera daddi daddi yayingiddewo mu bitiibwa katonda wange daddi atuuse bigwerawa ewaka tulinawo omwana mukijjukire omwana oyo ye erinnya yakyusa yenna matovu katutwale nti yenna matovu namatovu ddala kituufu yeye onaani daddi bigenda mubeerera bitya omulabye mami asanyukira daddi azze maama asanyukidde muzeeyi ayingiddewo naye nga omupya mu butuufu subscribinga bambi subscribinga teweerabira era nga firimu eno ezanyibwa bannaffe aba Bugawood films Bugawood films era ngayo firimu eyitibwa Akasaale temugisubwa ebeerayo ku top tv bannange tusupportinga abannayuganda tusupportinga firimu zaffe naffe tubeereko wetutuuka mu butuufu mulabe daddi omuntu n'azanyira ddala n'ajjayo ne reaction yennyininnyini mu butuufu n'ajjayo action n'olabya ddala kikyazannya bannange tusupportinga abantu bano tugende ku youtube channels zaabwe tusubscribinge tulikinge nga tukomentinge nga ku video zaabwe tuzisharinge awo omwana Stella ng'abuuza daddi mugenda kalaba munyumirwe nno munnange Stella yavaayo daddi bimusobedde who is this one ono ye yes afanana Stella oba bannange sibitegeera mbiraba nga mmwe mubiraba bigenda kuggwerawa ku sayidi zonna ensonga nno zaabadde mpanvu awo Stella ne bamugamba sooka ogende mukazi watu neyeeryawo eyo tukuyita kweryawo mu robadoba style ensonga zaabadde mpanvu jim omulimu agutambuzza atya abamu babyogedde byonna muzeeyi abitegedde jimu mwana jimu muko byonna mubimanya era mugenda bimanya atanaba bimanya mwenna mugenda bimanya naye nga omuntu oyo avuddewo amugambye nti mu butuufu ensonga zino nze sigenda sobola zikwasaganya zikwase CEO bannange taata we yakomyewo alinga yakomeddewo ensi yonna nezireeta omulala ne bannange omukyala wuuyo zimuleese omukyala omukakamu ennyo azze kubanja mulowooza azze kubanja ki era mwana kigwabanja awe tuli era omukyala we yatuuse bamugambye munnange mukwano weetaaga kiyogera kyonna ky'owulira ky'oyagala ekituufu taata we baamugambye ensonga ereese omukyala yaganye okwogera kyayagala n'amugamba nti nze kyenjagala kino njagala mwana wange mwana ki mwana ki
banange banange BUGAWOOD films mwe bale kutuweleza bambi mwe bale kuzanya bulungi tugenda sigala tu supporting ebina Uganda tugenda sigala tuwagira abana Uganda films ze Uganda bambi bambi mzeyi ehe mgambi yasongeza tugenda zikwasaganya te ye mzeyi yakomedde osha rucho na nejire tabala laba abo baba eva banona ka center abamu Eh, hey, nsongezo mzee ye tazirisa azikwasaganya akasente na yingira na akajayo na muwa smile ne zero mabanange mpya twegaide subscribing onyumire filimu ya feno bajita akasale era nga tuli ku episode ya 10:18 bambi tojita ko subscribing liking sharing jamu echo kuiga filimu eno teyenyamiza erimu okusoma okuyiga okusema katushiga te wamuno okuyiga ebulirira musajja wafe mulengere bigwerawa bigwerawa kwata jangu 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 ye kanga na tukesera nayo za kumunya musajja wa 2 gym nenga bino bigenda bawa kya kuyiga nga mwena abaza abagoberera filimu eno oba abajigoberera naye nze yange simanje bigenda kugwera nange nyumirwa nganze munange nyumirwa naye nga ye msajja watu embere sawa zino ya mubijide omupya eno filimu ogiraba oyina omwana ayina ekyejo omwana yetagambwa ombutufu ye yakulema mutuuza awo mutule mwena mulabe filimu eno agenda funamu ekyokuyiga filimu eno eragibwa ku Top TV bambi naye nga nze nsubira tuwagweredde awo nga muzeeyi agamba buli kimu bakirinyisa soda wa 13 emmere akatogoka akasanvu banange katulinde gye bigenda okugwera bigenda kubeera bitya bigenda kumaliriza bitya bambi ba mikwano toera bira wobanga omalirizo laba filimu eno subscribe o likinge o sharinge o commentinge oli timu ki oli timu gym oli timu daddy oli timu ki banange ba mikwano mubere bulungi mbagala.